bannamawulire mwenna mwenna mu biti eby'enjawulo, bayimbi bannange, management yange, bafanzi bange yonna gye muli, amannya nzira muganoganya nti nze David Lutalo, 27 January. Nabo baagambisa dinka zange, bazaana ne bangamba, 27th of January, how are you? Ne ngamba, I'm okay. Naye nga boogedde bingi nnyo byempakanya muleka temuli mbiri ngenda kuwakanya kubanga ekyamazima ndi ready kyensooka okukola mu kupulaninga ngenda okukola show mba ngenda okuwandika oluyimba nsooka kugula ngoye neetegeka bulungi n'akagatta akalungi so ebyengoye ne bwoba ngamba essaawa zino nti sho gye eri wali erimu baawulira bubi sho ya leero era tugenderawo bugendezi ne tusabulirawo endongo ngenda kwebazaamu bafanzi bange akensuso bafanzi bange ebitutomera ne bitutomera ne mulwana ne munsabire saala bannaiwe mujja mukama abaddizewo emirundi n'emirundi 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 abawo omukisa ogw'enjawulo mukama katonda ne bannaffe abatoolako obutaffaali nga tutaddeko katonda abawo omukisa n'emitima egyengeri bwegityagibawonye mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi ninamwe nnaku nga njogera ensonga eyo kubanga oluusi emirundi egisinga obulumi bwaffe abantu simanyi lwaki abamu baagala okufuula essanyu lyabwe for example waliwo Pastor Bujingo yafiiriddwa omukuumi we oli naddira ka video eddoboozi n'ageta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate oba anyumirwa ekintu eky'ennaku banne bannayuganda tuyiga okumanya ennaku lw'eriyo n'essanyu lw'eriyo 27 ssanyu ate emabegako bw'omanya oba lunaku bwe lukinti lwa nnaku tuddemu tukungubage nga bwe twalinga nga tunakuwakirwa ku muntu afunye obuzibu nze kaabi mulabe wange asembayo tebasobola kuŋŋamba nti amenyese okugulu n'enkuba mu ngalo nga mumanyidde ddala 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 oyo nti tanjagala sisobola kuba mu ngalo so eyakoze eddoboozi eryo mukama akumpeera omukisa osobola okulaba ku bibala byogendo byojja okukungula mu bikolwa byo ya kanzireyo ku 27 27 endongo egenda kabe yakalekereke mujje tusabire balabe baffe bannange batusibako akanyaga tubasabire essaala katonda abawe emmere balye bakute babongoote nga 27 waneno kuserena tiketi boogedde tuzanviirinze waneno babongoote David Lutalo live babongoote wano kuserena nga 27 kuyingira 15 tebo miliyoni 3 endonge yakalekereke ekaabe kati bwemba nakayimbira emyaka 15 buli mwaka mutwalo 15 ejo naye nga we bagambye kuliko ekyokunywa ekyokulya ekyesimanyi maneja wano nsaba kuwabulwamu kubanga tubana abantu abenzikiriza ez'enjawulo mu show yaffe abasiraamu kukola oda y'ekyokulya bakuba kusimu kina abatali wakuba tubategeeza mumasaawa kale naye nga nze sirina bigambo bingi bya leero kwogera bannanga basoose okwogera baabyogedde dda ngenda ndoza kuwulirayoko ku bibuuzo ebibaayo nze neekakasa kimu nti endongo ya kuvuga zafa thank you so much mu ngeri y'enjawulo siri amapeera mukwano kajja kuba gayembe kanti gayenja buyembe akapeera siria naye nga manyi bafanzi bange banneesiga nti ngenda kuyimba bulungi
atesi imbanga kukuchipo chino ikumale miaka kumineta ano chisa nyusa mutima ndinachuo hude chimala nechina kuwaza ndinaluwa woko na yate ni nguma nji katonda wachire tete wengendo chisa gulira wengendo za tete Lutalo akugambi wanotai imbanga woku serena.